Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine avuddeyo n'asiima omukyala Spice Diana oluvannyuma ate olw'okusasulira banna Uganda bana abaana abali stranded wali mu detention centers oba mu makomera mu UAE. Ku PROJOURN Media nkwebaza gwe na gyesinzira okubanga ku mukutu kwoli ne kugamba nti gwe likinga video osobole okubanga ate osubscribinga gwe omupya oleme kubanga ate osubwa updates zonna ezigenda maaso Mugwanga area Uganda. Yes, Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, Yonaje, Mosinzida, Tubagamba, Mwebali Kubanga, Kumukutu, Kwemuli. Yes, Mukawefube, Owe Chibina, Echa National Unity Platform, Ngera Mwatu Chigezako, Okubanga, Chijayo Abana, Abali Walimo Detention Center, Zi, Mu UAE, Ate Mwatu Banji Batandise, Okuvayo, Okubanga Bakwatirako, Echibina Chino, Nga Mission Yeno, Yali Spearheaded by Bobi Wine. Era ng'abantu ab'enjawulo bavaayo omwali omukyala Rebecca Agaba omwali abantu ab'enjawulo abavaayo ne bajja ku musimbi gwabwe okusobola okuba nga bakomyawo bannayuganda n'omukulu Bobi Wine ye kennyini yakwata obukadde 10 ne buba ng'ate bwayambako okujjayo bannayuganda mu bbaaki ey'okusatu ate mwatu kyaddaaki omukyala Spice Diana Fenagwe tumanyi omukyala oyo bambi yafuddeyo naba ng'ate naye asobola okuba nga awaayo omusimbi mukuwayo omusimbi mukulu Bobi Wine namukubira ku kasimu namugamba nti mwatu neyanziza webale kubaako bana boyamba Spice kwe kumugamba nti nedda sakikoledde muntu yenna wabula nakikoledde nga nze n'abakyala nagamba nti ekyo nakikoze nga ekirabo kyange ku mazaalibwa gange aganaatera okujja omukulu Bobi Wine yewunyiza nnyo era navaayo nagamba nti singa buli muntu yalinga omukyala ono ne tubanga fenna twagaliza banna ebirungi era mu mbeera eyo n'amwebaza n'amugamba nti webale nnyo munnange mwannyinaze anti ffe abaana b'embogo tetukoma ku bulungi bwa mu maaso wabula n'emitima emirungi n'agamba ensonga eno teri politiko abagezaako gifuula politiko ekyo mukola nsobi n'agambira ddala nti ate mwatu mugezeeko gwe yonna mu kiti kyo oveeyo oyambe kuba n'abaana tusobole okuba ng'ate bonna tubajjayo mu makomera ali mu UAE Likinga, commentinga, hit em what to subscribinga. Ku PROJOURN Media for all the latest news and updates.